Program tasa makago nkwaniza na tenze na kashamola bya biri mwaka mpya 2017 kitegeza tambude ko natibako mchibuga ate ne tujja ekibale. Bwe tuli wano bayitawo kakumiro tuzo kulaba ensonga ki ekiganye wano. Tulina omwami yatukidde mu ofisi yaffe n'atugamba nti eka mbutuufu si nungi twebuuza ki bamubbye yabadatya bamuggyeko sente nyumba kiki kyonna olwaleero ebigere bino byolabe tutambula tuzze eno mbunyolo tulabe ki ekiganye mu kitundu kino. Mami Sande, je bali kosebwa? Kale nyabo, nawe je bali. Bigenda bitya? Sibubi. Embera nungi. Embera si. Kibala gamba ki? Kibale nungi kasana kere. Okay. Nafa batasa makago wetukide wano. Che chikuleta mtasa makago? Eh, chande sam makatasa makago. Ino buzibu. Buzibu ki? Obuzibu nina. Inajaja wanga yafa. Bali amuita nyango meriza pesa. Ngazaalibwa mu kyalo bakiyita kibingo kisaliero C1 omukadde oyo baali bazaalibwa babiri balongo baali bazaalibwa babiri Nyangoma ne Nyakato kati Nyakato n'azaala abaana Nyangoma n'akola ki n'afa nga tazadde tetulina babiri tubeera ne Nakato Nyangoma ye babiri Nakato ye Nyakato kakati bwe yafa bonna baafa kati bagenzi naye Nyakato yazaala abaana kaakati baali balinayo baganda baabwe emabega nga taata waabwe bamwita byakuseka kaakati jajja Nyangoma ne jajja Nyakato Nyakato yazaala Nyangoma teyazaala kaakati Nyakato yazaala taata wange n'abaana abalala gye bali kati singani muzzukulu wa Nyakato ne Nyangoma kati Nyangoma ng'omanya ebyabalongo babeera muntu ogwo kizibu okubaawula era naffe mu kalice yaffe tugamba abalongo bwoba bakuba olina obubakubeboko nga zikola ki nga zenkana kaakati Nyangoma bwe yafa mu bufunze bwe yafa yali alina ebintu bye okugezanga ebibanja ebisolo bintu bibiri kale ng'omuntu byali alina ennyumba ewaka gye yali abeera kaakati bwe yamala okwo bwe yafa nze yanjagala nnyo kubanga nze bwe nawasa ne nzaala abaana nange Katonda n'ampa abalongo n'ampa Nyangoma ne Kato kaakati mubega yetwali bamukwano kati nazaala abalongo abo nekimusanyuse nnyo n'agamba mwana wange wire onzadde saazaala nayo nzadde Nyangoma era tokyali muzzukulu wange nkuyita taata kuba oli Saalongo ozadde Nyangoma era nze ebyange buli kimu ekinaatuukangako nja kukola ki nja kukubuuliranga kaakati ne tubeera awo nali nkyali mu kusoma emityano eyo ne nvaayo bwe namala ne ntandika ne ngenda ne nkolera kati kale Buganga izi ne ngendako n'eggulu Arua bwentyo nga nkola kaakati nali mbeera eyo yafiira wa muganda we e Kakumiro mu budde obwo yali agenzeyo okubalaba n'alwalirayo n'akomawo naye mu bintu byakola yakola ekiraamo mu kiraamo ekyo kye yakola yagamba nga omusika wange ye Sande William era ekibanja kyange ekyewaka ekibingo n'ekibanja kyange ekiri e Busaana wano kumpi wano mbimulekedde embuzi n'ennyumba byokoze ekimbi muwadde n'enkoko byonna ebyalyawe mwanyi buli kimu n'agamba ate bwe nfanga anguliranga essanduuko ekeesi gye bagenda okunziikamu kale weewaawo essanduuko we natuukira okuva gye nali nkolera wala nasanga maze ogikola obagirayo ekiraamo nali sisomyemu okukyetegeza bitibi yali yagamba okukola naye ne tumuziika bwe tutyo twamuziika mu kyalo ekibingo ekisaaliire kaakati omukazi oyo bwe yamala okufa ebintu ebyo ng'amaze okunkwasa kale ne wabeerawo ab'oluganda abamu ne baagala baali bamanyi teyazaala teyakola na kiraamu baali bamanyi oluusi yakola kiraamu teyakola ki ne baagala okukola okufojinga akaraamu mbayita kale nandi bayise baganda bakuba bazaalibwa muto wa jajjo yafa eri gye yafuire Kakumiro ebukuumi kaakati awo
abataka ekiramu ne bakikola ki ne bakigana bakifujinga buddo kale bali bakifujinga ko ngali bubi kale ne bamukoyesa ebitaliimu naye yali mukazi mugezi teyasoma naye gaina amagezi mangi mpulira kakati bwe yamala okufa nange ne tumuziika nenzira ku mirimu gyange kakati ku kibanja kyali alina wane busaana ekibanja ekyo mu budde buno kiri ku main mpulira bwe kyali ku main kale mabegeyo wali omukazi nga mwita Speranta bakikayanirako mu kooti oli ng'agamba kikye n'ono kikye nemumaliriza mutya kakati bwe bagenda mu kooti ne basala omusango jajjanga atunyumiza olwo ne basala omusango nyangoma ne bamuwa paati eyiye nakubira akasimu abadajja wa ne bamukubira na oli ne bamugamba gw'ojja kubeera waggulu omulamuzi ng'abagamba gwali 50-50 ng'ojja kubeera eri waggulu nyangoma abeere wansi we yali yateeka akayumba ke ng'akola ebbaala mu myaka gy'ekinaana eyo gy'ensanvu bwe yagulirawo n'endagaano zonna nga tuziina kakati bwe twamala ne wajja puroguraamu ey'okukola oluguudo ono oluva e Kampala paka e Kagati kakati ekyo bwe kyali bwe kityo nga bwe mmanyi oba baleeta oluguudo wabeerawo compensation okusasulwa Yesu obeera okusasulwa abantu abalinamu ebintu kakati mu budde obwo saalimu ate ne bakadde bange bali mu kyalo nabo nga tabitegeera bulungi nga bambuulira nga sina bakubika kasaaya emirimu ki nga ndi wala kakati nali nkyali awo nga luyita awo kakati oluyita nga nanga balina okunsasula olwo ekyo ekibanja kya nyango nga balina okukisasulira kakati oli omukazi aya gwe baali bakikaayanira bwe yawulira yafa ate ng'amanyi teyazaala nange mu budde obwo ogenda okutandika okukikoleramu okukola ki nga mmaze obudde yafa 2014 obudde obwo nga teri yagenda yo kikoleramu okukola ki kali n'ataliko okuwera emisaamu okukola ki ng'alaba teri yamugambako yeti yakitegeera nti baali bakiki yali yakigamba bali bakugula naye gwe bali bakugula naye oli omugenzi yakitegeera nti newankubadde teyazaala nti bwe yaleka akigabidde omuntu omulala kakati asobola kweyongera yakimanyi naye nga amanyi obudde bwamaze twandibadde tutandikirawo ng'omanyi omuntu wagamba nti ekintu bakikuwadde abasinga atandikira n'agamba ensi ennyambye kati alaba nsiko alaba nsiko n'atandika okukoleramu bwaki bwatyo nga yeekweka kweka kati oba oyitawo ku ruguudo tosobola kutegeera kiriki kiri mabega kati ng'omanyi ogwo oluusi oba oyitawo ng'omanyi ettaka weeriri kati mukadde oyo bwe yafa omanyi kale yali mukazi wa mateeka nga tomuyingirira bwotyo bwotyo kati n'ebipapula ebimu byali alina ng'abiteresezza wangi wangi nange yali alina byampaddeko n'abaliraano alina mikwano gye byabawadde bwatyo bwatyo nga yalikiri mu kitundu kibayita obatyo Busaana LC1 kaguza town council Busaana LC1 mu maaso kakati bwe nawulira ekyo ne bankwe nebaŋŋamba nti obudde bwa compensation bukoze ki butuusa abantu okubasasula akasente lwaki tujja n'oyeewandiisa kati oli bwe yankubira essimu obudde bwali bukoze ki bwiseeyo nengenda mu ofiisi ezayunura awo ekibaale nembuuza no nga sina bagenda mu ofiisi ayunura nagenda waki wagundi wa chairmani kubanga baali bagamba chairmani yalina obuvunaanyizibwa yalina okuwa ebbaluwa ekutwala mu ofiisi ezayunura okukomplain so nti ettaka mu luguudo olwo mu plotiyo oba mu kibanja kyo bayisizaamu oluguudo kakati unatuuka ewa chairmani twatuukayo kawungeezi yanava Hoima mu kiro n'entuukayo ne tumusangayo chairmani omukazi ne tumubuuza ne tumugamba tubadde tuzze ffe abazzukulu ba Nyangoma tuzze tubadde twagala oturekomendinge ku kibanja kye yakola ki ku kibanja ekyasigale kye Busaana n'agamba muli baana bani tubazzukulu ba Nyangoma nti kweri n'agamba kati mulina obwannanyini obulaga nti awammwe ne tumugamba tubulina nti wano wakajja w'abantu bangi nga bana nga bagamba nti ettaka eryo lyabwe naye nze nabagoba ne mbagamba bagende bakole ki baleete obwannanyini nti mba muli bulina mujja kujja ne tumugamba bannanyini tubulina kale n'atubuulira n'atugamba nti ntugamba tujja kujja kati bwe twaddayo n'agamba nti mbutuufu musooke mugende ewaani ewa Raymond oyo akola mu ofiisi ya Yunura ya gatta Yunura n'abantu bayita batya Raymond kati awo Raymond olwatuuka ye n'agamba nti kati okimanyi nti ekigundi baakitwala dda baakiwandiisa dda chairman tagedde babuulira mazima
nti ekibanja ekyo kyani kya Speranta yajja ne bamuwa gundi ne bamuwa ebbaluwa nti ekibanja tekiriko nannyini ng'amanyi mu baraba temwina kye mukozeeko ate gwe oli wala nemugaba tena kyava nannyini bamuwe ssente akoleki tukolindeko bayimaoneono wainra ategeera atya nti oli wala era temwina kye mukoledde ku kibanja ekyo nti ate mumwina obwannannyini awe sitegedde kati Raymond ye yaita kimanyi twagendeyo obugenzi ngafu Pogo twatukaye na tugamba tugende wa chairman. Rwatuka wa chairman na tuna ina tusindike wa Raymond. Kati watuke wa Raymond ne tumunyanga twade tukolera wala. Ne tumunyanga bo twine takere na tuvuza takache tumugamba we busana gamba wali mu muntu. Omuntu ali muntu ya Speranta. Atene tugamba Speranta yoli go bali bayomba naye mu misanga emabega. Ne tugamba kati omukazi ono mwafuna koko kubwandike bw'omusango bwe gwagenda luli mu myaka gy'ekinaana nga bayombera kakati obuwandiika obwo bwe twamala ne tugendako kubanga twasooka ne tufuna endagaano ze yagulirako ne bye yali akoleramu ne tufunako n'ebbaluwa gye yali akolaki gye bawa omulamuzi omulamuzi ng'abawa ennaku okujja okulambula ettaka ekitundu ekyo alyoka asala omusango hakati bwetwagifuneeyo ne tunoonya judgment y'omulamuzi naye buli mupapula byaweeyo n'abantu bye yateresa ne tusanga teriimu ne twebuuza eriwa kandi ne tube nga tuginoonya kati bwe twafuna ekyozo ne tugamba nedda katugendeko ewa mu kooti tubuuze kooti kiraaka batuwe judgment ne tugende wa kooti kiraaka kooti kiraaka oyo emisango yagirimu kwamazeyo myaka nga 16 awo mu kooti kati n'agamba munoonya judgment nti judgment kiki ekiraga nti muli bagundi muli bazukulu bagundi banyangoma ayafa tukimanyi yafa ne tumugamba kakati kiki ekyetaagisa nti mwina kuba mwine ebbaluwa eya administrator ebbaluwa kale etulaga nti nze ayina okuba nze ayina obuvunaanyizibwa letters of administration ne mugamba letters of administration nali mbitandiseeko nami nga bumanya ebintu ojja bitirezo ngamwe tebiina buzibu mpola twali twakafunako ebimu nga tetuna kuba bali batwagaza de certificate ebbaluwa ya chairman kale obuntuntu obuntu obwo ebbaluwa ezo twali tutandise naye bwe twatuukayo kumubuuza amagezi n'atulaga process kale ekyaliko mpaavu balina okuzza nikuleeta abavaluwa bavaluinga ebintu by'omugezi byabadde nabyo bwe ba tebiweza miliyoni 20 court grade 1 magistrate ekibaale esobola okugituwa ebbaluwa naye babisusa miliyoni 20 okudda waggulu twatukugijja mu high court obehoima kati wa processing mpaavu ne tumubuuza naye gwoba olaba omusango gwali tulaga omusango ogwo oyo mukazi abatawanyiza bwereere nyangoma bamuleka wansi nalina omulamuzi nzenzekka nyangoma bamuleka wansi negundi nasigala waggulu bonna Speranta bonna twabawa judgment era negundi gundi Speranta ina judgment gye bamu nenyangoma bagimu we bayabula naye ffe ogikufunira ngu tokasiza yegwe olina akasente kosasula mu kooti nebagikunoonyeza nebagikuwa akasente ako nali sinaba kale osobola kugira mu kale uri kooti kiraka yatugaa tugende tweteekateeke nga bwanoonya gundi eyo nga bwanoonya judgment yali ku musango kale naginoonya babadde balina emisango mingi bwagenda y'okuginoonya mwe bafuruka bali balina we bali kati kooti ne bagikyusa nagenda okusooka okutuuka yeri waggulu nginoonya kati we mbaye bazo gifuna mujja kujja nkoleki bangaweereza ebbanga liseewo twamukubiranga essimu agamba ali bizeewo twamukubiranga essimu kooti kiraaka ngagamba agenzeeko Kampala ali mu kooti ate oginoonya yalina oginoonya ne sekuritale we kandi naye ne ngatubuulira nga tulaba mutufu kyayogera kituufu olusi tugende tusanga ali bize